Gyebaleko ssebo. Kale naawe gyebale. Kale ssebo. Eh. Ah, nze mbadde mbuuza oba mbuze. Eh. Mbadde ngenda Busega. Eh, waliwo andagiridde naye kati ndaba wano waliwo ekkubo ate erisalamu ate nze nva eno wansi angambye bwe ntuuka wano nkwate mbuuze ku bantu genda nsaba ndagirire Busega bulungi so kati mbadde nsaba kundagirako e Busega. Kakati wano wooli wano ku saawa ya queen oli mu maaso wali ati kyogenda okukola ogenda kufuna owa boda ogambye ogenda busega ogenda kufuna owa boda olinye okwate erudda entebe entebe oba nakijjukira mbeweko wembiwandika esebo eh, entebe kwata entebe gye batuulako ewaka bwotuuka gamba entebe eh, owa boda mugamba entebe eh, okwate eridda entebe esebo bw'otuuka entebe tosuuka seguku kati bw'otuuka eseguku ogenda kukkirira awo ngadda ku maka ga mukaabira ekikubo ekyo ekyettaka ekigenda kyogenda okuggukamu otuukire eddala paka ewaka. Andi mune tali waka ngambye ali gundi Busega ku lawundi. Ali Busega ku lawundi. Angambye lawundi kujukira nze simanyi angambye lawundi ku Busega. Akati waba ali Busega ku lawundi totuuka ntebe eri mu binyonyi ebikadde kyamirawo wenyini ewa Kamiri. Andi wa Kamiri simanyiyo. Ono wa boda yenyini gwogenda ofuna. Kati ye mugambe ngu antwale entebe wa Kamiri. Tampise wa Kamiri. Takuyise wa Kamiri. Awe wali lawundi ye Busega. Wali lawundi ye Busega. Yes sebo. Kale neyanza sebo. Kale kale. Tambula bulungi. Kale sebo.